Abavubuka bano musanvu okuli Geoffrey Mwonge, Kayiira Miki, Mubiru Hassan, Muzafalu Kizito n'abalala kigambibwa nti be babadde bagudde ekiyifuyifu ku nju eno okugikoonakona era bwe babasanze olwo ne babuna emiwabo. By the way, these thugs these days have changed. They have even started robbing people during daytime. Omusajja ono abagobye okuva wansi ene wakaliga mu zooni ya Musoke okutuusa Lungujja gye babakwatidde. Babastopinze baduse kuki budusi ningezo ko bafollowinga balle balina kamunye waji parking zangu nimageto bafollowinga nsanze nibakati nibayingira kamunye nibaduka wabankubidde simu nibangenjuya mubagimenya nenziruka mangu okupeta stance n'abasirikale bakole ki kalize motoka eno seba ngenza kwanga bajja badduka sema ugaonakola ki abagoba. Poliisi egamba nti ewulidde enduulu n'oluyogaano mu kitundu era kwe kuvaayo okuyambako olwo bonna ne bakwatibwa. People were jumping from the taxi and they are making noise. Me, I cross, I pull my pistol, I put the driver at gunpoint because most of the people inside has already left. Others enter in border. Actually, I'm very, very, very happy with the border of Lungujja. What they did a wonderful job. They jumped, they rounded these people who were running away. They were all arrested. Kyokka babakwatiddwa bagamba nti batembeeyi era babadde bagenda ku byabwe ne babakwata. Mutembeeya byuma tubadde tuva tujjayo maali yaffe tugenda kukola ati nze nga bwe mbadde emmotoka etikka tetuliyo emmotoka ejjudde ne baŋŋatwala bano ne mbaleeta bwe nzijjamu abasaabaze bwe basigalamu era olubatuusiza alimu akaliga ne baŋŋamba tulinde. Wabula yennyini nnyumba gye babadde bamenya agamba nti waliwo omusajja gw'amanyi aludde nga yeefunyiridde okumenya ennyumba ye ng'era guno si gwe mulundi ogusose wabula era azze ng'amulabula nti ye aliko abanene abamuwaga. Wasooka n'agimenya omulundi ogwasooka tugenda ku poliisi Nateete etuddamu n'agimenya nenziramu tugenda wa poliisi Nateete kati ne bamuyita. Babakwatiddwa bakyabuulirizibwako oluvannyuma balyoke bavunaanibwe. Dini Lubowa Sava, NTV Akawungeezi.